Sound kwendya. Okay, ogamba ndi munnange oli otya? Congratulations. Thank you. Batuuka kukula. Tubadde tulina oddituuka, tubadde tukimanyi tujja ddituuka. Of course. Okay, kati tunagenda tusooke tutandikire ku bakulu. Baawuma era bavuddeyo nga si basanyufu. Mulimu abalyamu olukwe. Tewali lukwe lwonna lwaliibwamu muntu yenna. Tewali no. Jeff si mukulu wa Buma. Tewali yaliibwamu olukwe. Okujja ku Federation, I was invited and I was sent by Uma. Ebangamba Baliruno message njirina wajja individually ani yakyogedde Jeff yennyini no awo Jeff wabanga kituufu nga yakyogedde abamulwadde wa mutwe kubanga nina ne message nga bampita ate naye agirina nga baamuyita ne twesimbawo ye kenyini nampushinga to be whatever okulondebwa erinnya lyange nga liweereddwayo mwami Bebeku kubanga baali balondaawo Jeff yennyini yayimusa omukono gwe waggulu nga nnonda ani gwe tulona ku kya Chief Whip baayogera erinnya lyange Baliruno bameka bawa Baliruno. He was among the people who rose his arm. Bazimbye mutima. Munnange kati obuzibu obwazze bambi obuzibu bwavudde ku bwe baatuuse okulonda kale ng'okulonda kuwedde baatuuse bambi ku power ani acontrolling ekintu ate nga nalagamba nemagamba ekintu kikyali kito nemagamba naye tugende nga batuyise mu meetings tugende twogere n'abaana abantu tuteese nabo kubanga ekigendererwa kyaffe ebimu ku bintu bye tuli mu kukola nabyo byebaagala okukola byebaagala okugusa kubanga omulabe gwe tulina ali atya ali omu naye buli omu akonkonamu nkonkona ya njawulo ate buli omu alina amaanyi ga njawulo eno eringa wrestling oba okulwana buli omu alina amaanyi ganjawulo uma erina amaanyi naye galina we gakoma naye ate federation bwejja ate eba ekikonde kiba hada kati nemagamba mujje tweyongereyongere okukwatagana n'abaana abantu okulaba nga tutuuka kubanga ffe tulina abantu abangi mu association yaffe eyawuma tulabe nze njagala nnyo ebintu awamu kubanga tuba tetuli wamu genda okkakkana meetings tebazijjamu bulungi tebakola ki ate bano abavubuka baliko bato amaanyi balina mangi okitegeera ebintu bigendera ku speed ate another thing is ensi edduuka ku speed bw'obeera slow osanga bakulese kati balabika balekeddwa kati bazimbye omutima kati omutima emitima negezimba talking about the meeting over the weekend egamba it had a Friday. Friday. What really happened? Abantu baasikamukka emiguwaguwa omanyi mulimu abantu abalina ebizibu ne ego mulimu abantu abalina ekizibu nti for example nkuyinako obuzibu tosobola kunkulembera ebyo bye byajjamu nze nabagamba ekintu kimu nembeegani nembagamba ne tujjamu feelings naye tulekera okukozesa feelings tukulembera abantu bagenda tubuuza kati obuzibu obwajja ekintu kyagenda kiyingira mu feelings obuzibu tawana we gwava kintu kyagenda kiyingira mu feelings whereby I wish we remember that tukulembera abantu nyinza okuba nga nina omuyimbi gwe ninako ekizibu for example ndeetanyatanyinge grenade amuyinako ekizibu wema nina ekizibu ne grenade wano twatuka kiseera netugamba ebyo byonna byonna tubyeyambule tubiteeke wali ebbali tusoke tulwanirire ekintu kyaffe ne industry yaffe netujjako bino ebya ego ebyebitiibwa nze number 1 nze muyimbi aliwa nze nina hiti erikole ebyo ffenna twabyeyambula ebitiibwa yaffe n'engule zaffe our crowns netuzireka ku gate netugamba kati wano tuli muntu omu kyovola Abaliruno n'obwabaliruno bwange bwonna ondaba nga neetala nzire nongezako kumakuma bannange kitegeera nasooka nenzirira ebitiibwa byange n'engule yange nembisa ebbali nasooka enwanire music wange ne industry. Talking about Cindy said mwamu insulting in any way or the other. No one insulted Cindy as mainly as a federation naye bw'aba yafundamu ebigambo byeyawanyisiganya n'omuntu omu so oyo tategeeza nti awanisiganyiza ebintu na buli omu yenna. Cindy is a very wise woman and mukulembeze mulungi nejjukira omuntu asobya. You get my point? So omuntu asobya kubanga muntu. So therefore tewali kulwana nti kwaliwo anybody insulted her. No. Ate nze nganzi president wange more respecting. Okay. Going on tulaba nti omu ku bo yavaayo n'alamanula amabiga nkagamba if anything happens to him it happened because of the meeting that you guys hold it over the weekend. Nakugambidde feelings ekintu twaga tukijjemu feelings okiraba kakati abantu abamu bakozesa feelings nagaye nokuzita bagenda kuzita kati mwabali ne mulabanga ekintu kiri ku bunkenke there is no any bunkenke here okitegeera there is no any bunkenke ate ebiseera ebisinga bannayuganda obuzibu bwe tulina tugenda ne tutandika olutalo
omuntu n'atandika olutalo for example nenga ngenda kukuba kati nze bwe ngamba oyagala kunkuba nange bwe nziyana bannange natandika okulaba bwe baba banzise okitegeera so no it's just feelings no one tewali ayagala kulwana na muntu tewali lutalo lwonna munasobola tyo kwatagana nga okusika omungwa kukyali kw'amaanyi tewali kusika mugwa kw'amaanyi said she can't be led ate nga abadde president wa UMA mulina omuwaayo lwakiri akafo anywhere are you guys willing to give her a position 100% and this is what I talked about from day one angamba Sindi ajja atule ne bana abantu tuule ffenna azife abawuma nabo tulabe president waffe tumuteeka owawuma nga ffe tusingamu obuki obunene okitegeera twasaba dda negotiations naye bambi Sindi bamunyiga kodi waliwo abantu abagenda nga bamukubira amasimu tokola bwoti togenda nga bamubuzaabuza she's a very wonderful leader naye abuzaabuziddwa obuzaabuzibwa coming to the end omuwamagezi kiye ne big eye abalaga nti kukwata kubo no it's simple nziramu ekintu era kyenabagamba nabo kyebamanyi number 1 nagamba bakulembeze bannange ne bagamba bamwagala oba temwagala federation bagenda register it is done oba mwagala oba temwagala association ziri endala UMA zeyamira ne ziyingira mu UMA eziri mu regions zigenda kuvayo zifederating zongazo it has happened nembagamba bannange bwemunaba tetunegotiatinze nga bukyali ekintu kitambula ensi kati ya digit ensi eddukira ku speed bagenda kutuleka bali mu kutuleka akitegeera eno magulu 10 esimbudde kati it's a matter of you jumping on it or not so I never wanted it to be too late akitegeera tandika tekulwana twemenya feka na feka I don't want us to be isolated as women yakakana nebagamba nemwe mukole ekyama mubeere ne kabeera nga kantu ate kankubule wabaddeyo obadde okimanyi waliwo ekintu ekiringa federation kye registering edda obadde okimanyi obadde okimanyi naye tebadde mu briefcase what does that mean no what does it mean if wekibanga kyekyasooka associations teziriwo nyingi waliwo UMA waliwo Kamuta waliwo n'endala naye eriwo esinga ovuga ennyo UMA okitegeera everyone is wadde mbogenda mujayaga abagala ewa Dr. T bagende wa Dr. T okitegeera abagala eno Uganda eno bagiyita Uganda this is Uganda so abagala okuyingira mu Uganda let them come so tulabe okitegeera tetwagala kulwana tewali bad vibe era kyovula temugenda kulijesiringa tekijja kubaawo relax you will see things happen so kati ayagala ate kankubule ba instrumentalist bagenda kujoininga ba writers bazedda ba producers bo be basookawo na videographers abo bate be basookera ddala okuleeta ekintu and there is no way you can fight the federation so it's a matter of joining it si mu bubi ebyokulwana tubiveeko sibya ego naki tukwatagane kubanga at the end of the day omulabe waffe ali atya ali omu